Lukwago ogenda kutubuulira enfa ya Sheikh Nuhu Muzaatabadde. Ekyo nkikomezaawo. Ojja kujogera weewaawo. Lukwago, ojja kwogera enfa ya Sheikh Nuhu Muzaatabadde. Byonna bye mwakola mu fayiro mweyo biri gukimanye nti nnungiyina. Ebyobufuzi mu ggwanga Uganda olemwa. Abantu bangi bavaayo ne bakulaga nti bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Era balwana nnyo okulaba nga bajja Mwami Museveni mbuyinza, era nga balumiriza nti enkulembera gya kulemberemu eggwanga si entuufu gyatakodde kulemberamu. Ne bavaayo ne beegulira obuganzi mbannayuganda nga bannayuganda bambi balowooza, tuwagire gundi agenda otuyamba. Gundi ajja tukolera omulimu okulaba ng'asiguukulula Mwami Museveni. Bangi tebabeera ku mulamwa omutuufu. Abasinga obungi bajjambye obufuzi ebyo ne batandika okutokomoka omugambo nga kye bafa kwefunira nsimbi mu gavumenti ya Mwami Museveni yennyini ate gwe batulaga nti gwe balwanyisa. Bannayuganda bangi ne gye buli eno, omuntu okyasobola okumugamba ku muloodi w'ekibuga Kampala Erias Lukwago, n'omugambo oyo tali mu opozisoni ne bawakana. Bakugamba nti nedda temuwakana Lukwago ali mu opozisoni, era Lukwago ayagala nnyo enkyukakyuka alwanyisa Mwami Museveni ku muggya mbuyinza. Lukwago yajja ng'ali mu DP era n'abeeramu ekiseera ekiwererako ddala mu DP okutuusa bye balaba nga DP eryo bonkanye ne bagamba kati Mwami Mao aba akutte DP n'ajiguza Mwami Museveni, tetugenda kukkiriza kugwa na DP. Ye ssaawa tufuneko ku bibiina naffe eby'enjawulo bye tusobola okugendamu ebikyali ebigundiivu. Lukwago bwatyo yava mu DP n'egatta ku FDC era ng'olwaleero emirimu gy'agiweerereza mu FDC era akulaga nti munna FDC ajjudde alwana okulaba nga Uganda efuna okwenunula, alwana okulaba nga Museveni ate eggwanga Uganda likwatibweko omuntu asobola odditwala mu maaso. Bangi ne bakubira Erias Lukwago engalo ne bagamba musajja Lord Mayor ate kirungi munnamateeka, ebintu byakola bigatta ku Uganda, ayagala Uganda ennungi okusingako oyo Mwami Museveni gy'adibaze. Naye bangi tebasooka kwebuuza nti DP ekyagisuula okutuuka bagitwala emikono gya Museveni kyali kiki. Kakati wali ku FDC entalo mu FDC tuziwulira. FDC nayo kaddeko n'abagamba yeyawuddemu ebiwayi kati biri bibiri. Waliwo ekiwayi ekyagala okuwaayo FDC mikono gya Museveni. Ate ekirala kigamba FDC esigalewo nga kibiina eky'ebyobufuzi ekyetongodde era nga kiri ku ludda oluvuganya Mwami Museveni. Weebuuze lwaki buli kibiina Lukwago kyagendamu kyekifaafaagana bwe kityo? Lwaki kyekibeeramu entalo? Bangi tebasooka kukirowoozaako. Njagala tuwulirize vidiyo eno bannayuganda tutegeere abantu abatuufu bwe tutambula nabo. Tutegeere nti abantu bangi beekwese mu maliba g'endiga naye nga misege. Tutegeere nti abantu bangi balimbye obufuzi bya Uganda naye nga tebaagala nkyukakyuka. Bo balaba nti Uganda weri olwaleero weeteekeddwa okubeera lwa nsonga yakuba nti bo ebyobufuzi bya Uganda babiryamu buli nsimbi. Era bangi baavaayo nga baagala okwegatta ku NUP wabula nga kye bali balowooza nti NUP naye eneebeeranga ebibiina by'ebyobufuzi ebirala ebijja okubakolera ensimbi. Bagenda okulaba nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu tali ku mulamwa ogwo gwa kulya mu kibiina kya Mwami Museveni ensimbi, ye ali ku mazima ga kukyusa ggwanga Uganda. Bwe batyo bangi baamwekutulako era ne gye buli eno tebazigatta. Naye nga bwebabuuza nsonga ki ebagaana okukwatagana ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, tebalina kye basobola kukwanukula naye nga bakulimba nti naffe tuli ku nkyukakyuka twagala Uganda enunulwe. Lukwago bw'abasimu bano Katonda atuyambe. Abantu b'e Masaka, Lukwago mu bano oba si mu bano, bannayuganda ka mbabuulire, mwebaze buli munnayuganda ogenda kwebaza Mukama, omugambe nti Mukama weebale kuleeta Kyagulanyi Ssentamu mutabani w'omugenzi George William Ssentamu. Oyo taba kujja tetubangako na opposition entuufu, tetubangako na opposition entuufu. Abatuufu ne bwe bagiyingirangamu nga bo batuufu, nga bwe batuukayo ng'omuliro gubula ng'era bwe kiri, lwakuba ye His Excellency ye yasigala ku wingi ye wano, bano olubagula ye n'asigala eri ne bannayuganda, era opposition entuufu eri wali ne His Excellency. Eno mu paramenti waliyo batono nnyo abali ku alaali nga balinaffe nsula n'obbabalira ku ngalo n'amannya gaabwe nga manyi. Namanya gawe nga manyi ate nawo ugamanyi. Wamawulira tetubangako na opposition ntuufu. Akabano katuula ne Museveni waako ne babala ne bagamba si buli kye weetaaga nti ojja kiyisizaawo mu gavumenti.
Oteekwa kuba ne opposition era bikokubeeya ddala nga ebimu obiyisiza mu opposition ebimu n'obiyisiza mu government era musobola n'okulwanaganira ddala ne mubanga abalwanagana okusobola abantu obutabategeera nti femmwe mweffe Radio Simba empologoma y'eddembe nga tomanyi nti oba ddala Lukwago atuukiriza programu za Museveni buli kisanja abeera alina programu y'okutuukiriza Lukwago Rodimeya kojja wange Lukwago ow'enkima na muto wange ye yazirabanga n'amiita mama baba nti wange enfina ino jangu ojikube ennyogo mbone enkima ino jangu ojikube enkonyogo kati nno mukazi mukulu tumusekera okufaula oyo Lukwago yeddira nfina enfina ino jangu ojikube ennyogo kati wamawulira Lukwago oyo kojja wange yennyini ow'enkima musota gwennyini oguwedde emirimu kati ntandika obbamenyeramenyera Lukwago nga bwe mwogerako naawe zaakatambye emabega wano Lukwago omuliro gwakozesa ng'alwanira ekifo oba ng'alina omuntu gw'alwanagana naye mu kifo wali omulabyeko ng'agukozesa kukuggyako Museveni alina ekigambo kyalayira ng'omwesimbyeko ku bwa Rodimeya yagamba sematimba okufa n'obutanyagwa ngenda kufa ne sematimba okufa n'obutanyagwa alayira okukomba ku paasi Lukwago oyo kasita amala otula mu kifo bwe bwa nga Lukwago omuliro abuza ng'abuza omuliro era amaanyi gayuwawo ng'agayuwa ku muntu tagayuwangako ku Museveni gukyangaabaawo era ebintu ebisinga Museveni byayagala okudisimantolinga atuma Lukwago n'abidisimantolinga mu linnya lya opposition naye nga Museveni atiwaaka oyo ye Lukwago bannange Lukwago mubi okusinga omuntu omulala yenna Lukwago ne beesijja olunaku lumu nja basiba ku muguwa gumu mbatambuze Uganda yonna nga muddusa bigere nga nze nvuga kagaali mbadduse mbatwaleko ekisolo tuyitire eri kuntuti mbayise eri mbatwalireko bakoddomi bange babalabeke 40 tuwete tugende Kasese mbakomyewo ebuwama kati ensimbula ebuwama mbatwale embaale mbatwale gwetutibwe Uganda yonna ebalabeko ng'ate temwambadde engatto mu kigere basajja mmwe muli babi nnyo one wulira Lukwago buli kisanja abeera n'assignment Museveni gy'aba muwadde okukola bwe bamala okuteesa nti opposition erina bakolera okubayisizaawo ku nsonga zaabwe ne bakola opposition eri strong ne bakwata Lukwago oyo ne bamuteeka mu strategic position bulungi okutuukiriza ebintu byabwe nsimbudde nsoose mu butale oluvannyuma lwa Lukwago okukuba Kayongo ani ali mu owino ani yawa owino ani yajuwa Abanyarwanda ani yajja bannayuganda mu butale okubanga beebeekulembera mu linnya lya Lulu Ovulo oyo Lukwago ensonga z'obutale okuvira ddala ku basajja balaba azirimu Lukwago obutale bwonna okubujja mu mikono gya bannayuganda Lukwago ngenda kubisamalayizinga olw'obudde kuba nina politics mungi ate dakiika 3 zigenze obutale
Museveni yali anyoma emirimu gye bayita egyo gijju wakali egyo gya butalitali ebikibiki ebyo gitoda ebyo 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 yali abinyoma. Kati Abaganda tebaagalangako nnyo kubeera awo mbuno baagala okukola mu gavumenti. Kasita babanne nkugambye Omuganda ne bw'atunda katunkuma azimba kalina Mukama yabawuwa emitwe balinga Bayisirayiri. Omuganda ne bw'aba atunda butungulu se asobola okuzimba kalina ng'oggyeko bino ebyaba bano ndi banaba bano ababookya abababba ababatemula Omuganda ng'atunda katunkuma asobola okuzimba fulaati mukaaga ng'ate tabye muntu. Kaakati Bamuseveni nga olukwe lwabwe lwakutwavuwaza kwavuwaza Baganda ne Buganda most especially Abaganda n'Abasiraamu. Kati Bamuseveni bagenda okulaba bayavuwaza abantu naye ate abaana baabwe basoma. Bagenda kuzuyina nonno fayiro namba eri mukabano va mu nkusaaga. Bagenda kuzu yunivasite ebwebweyo batuteye abaana baabwe China, India, UK, Canada, US basangayo abaana b'Abaganda basangayo abaana b'Abasiraamu pakana sente bazijjawa kubajja Museveni atwagala nga tetulinaamu nga tuli wansi waabwe. Ne bakola okunoonyereza ne bakizuula nti obutale ne Yutoda mulimu omusimbi omuzibu. Museveni kwe kukwata ebintu ebyo n'abikwasa Lukwago. Lukwago yakuba Yutoda. Njagala mbibabuulire ngozi akatambye emabega. Lukwago yakuba Yutoda n'atula ne mukati nanywa ne kukacayi. Abasajja ne beegayirira Lukwago yagaana. Obusiraamu ne buyita Lukwago ne bumugamba, Lukwago mwana wange Uganda eyo Yutoda yali ya Museveni okusooka ng'agizimbiddemu ebyo ebyobufuzi, naye yagenda okulaba ng'abasajja balina ssente ate nabo baamubeerangako just kukola ssente to pretend nti nno bali naye naye bali nga booneekwata ku kintu maybe munnange. Agenda okulaba ng'abasajja balina ssente agamba kati nga talina bw'abakuba ate nga basajja be kati abo nga gavumenti telina bw'ebakuba awo waleetera kiri kye nagamba nti si byonna nti gavumenti yeneebikola ebimu opposition yeba ebikola kati ababa ayitamu opposition ye in the name of rule of law ne bakulaga obubi bwa Yutoda. Institution ya Buganda ne tuuza Lukwago ne muyita ne mugamba Lukwago kyokola ekyo kiraba munnayi bino byebintu bye tusigazza abasajja ebintu baabitwala byonna industry zonna baazimenya baatugoba mu buli kintu tusigazza bino Lukwago tokikola. Bannange Lukwago yajeemera ne Buganda. Obuyisiraamu ne buyita Lukwago mu bantu besijja kwogera ne bayita Lukwago. Lukwago nga bw'abaloope wa Museveni gundi yampise n'ogundi yampise. Lukwago n'anyweza omulimu gwa Museveni n'akuba Yutoda. N'akuba Abasiraamu n'Abaganda n'abateeka ku ttaka. Lukwago n'abatwalako Yutoda. Yutoda ne bagiggalawo ng'ennaku z'omwezi lumu nga ssatu Pioneer Bus ne zitandika okukola. Omwaka Yutoda gwe yavira ddala nekkiriza ng'ebintu bagezaako ne bagira ne bawanjagako munnange Museveni waffe ffe tuli ba NRM ffe tukubeezezaawo nga Museveni yayagala bagwe kubanga wano baweerera abaana tu balina ssente nnyingi 3 bagaggawadde nnyo. Museveni nakwata Yutoda n'agiwa mu mikono gya Lukwago. Lukwago n'akuba Yutoda nga teyeebuuzizza ku muntu yenna. Sheyaga vidiyo Lukwago looya gendo mpabire ndeete fayiro gendo mpabire
wano batabani babirekera oteba tebane yimba mumbuno bagenda kumpabira soanyi muno nayogera ku nsubuga birekerawo birekerawo muganda birekerawo yali muganda nabagamba mugende mumpabire mutabani w'omwali Rwanda yakubira mune na mugamba oyo omwana oyo ebintu byatasokola oyo omwana tusobola okumuwa bira soanyi andawati nze tedi munyarwanda mmanyira njaba ku bimpi mba mmwe abana bakubye omunyarwanda emimwa nebaziza Katonda baneyi yingumi wa kubanga baji kubye enseneko nkomye uwa mbadde wakozi kulukwago Buganda n'obu Islamu nebegayirira lukwago lukwago yagana nakuba itoda nagiteka kutaka yonna nagidismantolinga eyo nno diru yagiryako billionize lukaga obukadde lukaga si billionize obukadde lukaga samu kuteesa ye yabumuwa njagala yeegaane okukuba itoda yali obukadde lukaga obw'ebiseera ebyo obutale yali asente mu butale lukwago oyo mulinnya ly'okulwanirira kumba awaayo obuwi buli kintu ngenze kulufula lufula Museveni nga abasajja ba lufula nga Museveni teyabirowooza konti eyo waliyo sente mu lufula ani yakuba lufula ani yakuba lufula lukwago anda Museveni lukwago akolera Museveni lukwago akolera Museveni temugeuna kuki kati ebintu byenkugambye byonna zakatambye mabega ujja kakasa faire eri mukabano njagala lukwaga mpabire nze asimu wili mutabani wa Katongole buwama enamba yange eri plus 974339639639 lwaki lukwago buli waraga wakutukamu ani aba amutumye lwaki lukwago buli waraga wakutukamu kati ate nno likamba buli party esemba yokweno faire lukwago ogenda kutubulira enfa ya Sheikh Nuh Muzatabatte ekyo nkikomeza ujja jogera wiwao lukwago ujja kwogera enfa ya Sheikh Nuh Muzatabatte byonna bye mwakola mu fayiro mwe biri gwe kimanye nti nongiina eno baba bakaaba nga Sheikh Nuh Muzatabatte afudde nga gw'otulaga ova mu ddwaliro eno baserebuletinga lukwago komawo byonna biri mu fayiro mbimanyi mmwe basajja mmwe mmwe banneekamba buli okuno mute weewaawo lukwago ojja kwogera enfa ya Sheikh Nuh Muzatabatte zakatambye mabega ewa lukwago baali baserebuletinga simanyi kuva mu bulwadde mbunaakomyewo oba kuva Nairobi simenyi biki mbunaawonya obulwadde ngeri baziika Muzata byonna weebiri omanyi ebintu bino mumadde mumanyi mwatukola ebintu nga tetubimanyi nze kwabi Serwadda Pasta Serwadda ne Musisi owa ani KPC mmwe mwatabala byekkubo mmwe ne Museveni neyo fayiro njiina nkugambye Serwadda ne Musisi mwatta bala byekkubo ne mtu teka kechi wozi wozi ewe na biombi manyo fayiro na yonji ina wewewe mugambe Serwadda mundeva ni Musisi omuntu mu yangamba wile buolida wano Museveni jaya nizo kusanyi wakuba mwenda muli Banyarwanda na ya basumba baba loko lechuga kuze baja kuta nga batani bebantuma bebantuma omuntu yangamba era Museveni asobola bulungi nnyo okusonyiwa naye abasumba tebali kusonyiwa bebanzaala Serwadda mwatta enzita gye mwattamu balabye ekkubo ngimanyi gwe lukwago enzita gye mwattamu Sheikh Nuh Muzatabatte ngimanyi genda ompaabira nti oli looya nze seetaaga looya genda obuuze baba yabba enva nga mmulaba kye nnamukola akabano mwe mukimanyi nti naye mwe bannanga kakasajja ka Museveni oba bannange tukookye mu kyomo
tukatunge butunzi buli muntu aleto oluti ufumani ife wakatu walinga banji twalinga nga abantu nga tubeera batono tubeerawo 15 katolomu nga muzeibu ebituuka mu byennaku enkulu ngezo okutugulira enva tulye tukute bulungi tuzibuliremu nga naye wano muzina ennaku zino endala asobola okugulayoawo bukiro 3 ne bateekamu buli mwana ekifi kimu kimu ne bateekamu ekidomola ky'amazzi ne tusooka tuwuuta supu nga ffe tutunyumiza gaboozi naawe naye banaye mukama afaanye kati olwama mukama akuwa mukisa afande wulira kati bwe twatuukanga ku nnaku enkulu nga tubeera tulunda awaka nga muzeeyi asobola okuba bwayaka abayisiraamu wamma mutusonyiwe kulakuba nze saza saalyanga naye nga basooka ne babayita mwina mwina buli omu naleeta oluti oba akagumi ne babateerako oba embuuzi ne babateerako nosanga nga tutadde wali emigogo bulimu ataddeko emisito gyebiri ebiri esatu esatu notekako obuwooti newanga nga akababuukirira kati ogenda okukyusa bwooti notandika okulya enewagize mugamba bannaye mukama katonda wa kati obaka Museveni tukatunge ku luti buli munnayuganda afuneko olutiirwe nkuba mwakafaananyi ako nga bwe twakolanga ewaka mu kyalo nga maama wiire wuno alya guno ennyama tenajja naye bannange gwire taata nagamba abaana omwana mumuveeko nammwe mwali mulabyeko omulambo gw'enkima enkima eri ebibisi nga maama ajja nga atugobawo nga kale genda nga maama asooka mbwayo sawa 2 akyayo kya nnyama agenda ogikuwanga ne appetite engundi ekuweddeko nga nze ebyensi byagala oyokyabwolya ogenda oddabwa oti ngeno wakalumyerumya ogeraba oti ngebifi bikunkumuka bigwa mu kyoto kubanga wabiriddeko sayidi emu ka Museveni oba